Jennifer ayagala okumutolera Ssalaamu bwantolera Ssalaamu mudde muntya. Jennifer antolera Ssalaamu mudde muntya. Emudde mu bulungi nti wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Omuntu atali musiraamu bakutolera Ssalaamu jiddemu bulungi. Kiri eky'okugiddamu obubi kyali ku basajja abaali abalabi bannabbi sallallahu alayhi wa sallama, nabo bennyini baagitolanga bubi kubanga baali bamanyi Oluwarabu. Bamugamba nti assaamu aleika, ate nga assaamu kitegeeza al maut, okufa kubeere ku ggwe Muhammad. Naye nabagamba nti wa alaikum ssaamu, nammwe kubeere gye muli. Aba niyanzanyo sebo amanya bana neyanziza basebo ne banyabo mubakuwa omukulu ono akasente ako olw'ekibuuzo kiba mubuuziza nti Jennifer bw'aba akulamu isa nga ali kuwa Ssalaamu ogira mwotya. Nenda kusima district kazi wange Ssekamawazi Kasakya buli emwagana namuwa Ssalaamu ajira mu butuufu. Bati abasiraamu abandi mubaire mu kideemanga, so ndi kubasaba mutandike okira mu Katonda abankuumire. Atuwa amanya gosebo zibanange bandeta nize balute tenda kiyamanero situ owo omuluka guno gwe wambete kiyaman tuli nayo wano kati security baguruguru si omwami si musiraamu atuwadde obudde bwe netubera nayo mu dalasa omuntu atali mu Ssalaamu jidde mbulungi tena kuzibu tulifena ekiganibwa bali abalabe bannabbi sallallahu alayhi wasallam bali basajja bawarabu nga bamanyi n'Oluwarabu nga bagikyamya bakikoze eki bakigenderedde nga bamwagaliza kufa kubanga yali abanyenyanyenya nnyo abayugumya oga nti assaamu alayka niwe abanga tatudde tewali buzibu kumuddamu Ssalaamu ebigobo bitegerekese bulungi wangi tewali buzibu tewali na kigaana wa alaykum assalaamu ate nno tukyali ku ekyo olaba bino bye twasimula ekice alhamdulillah tuddamu tutya yarhamaka Allah. Wuliriza bulungi akagambo kano bwe twasimula tugamba alhamdulillah. Abataali basiraamu mu Madina bwe baakimanya nti bwe baasimula omusiraamu n'agamba alhamdulillah nga tumugamba yarhamaka Allah, nabo ne batandika okikozesa nabbi n'abongerako nti yahdikumullah, Allah balungami. Kana akokusatu kaali gakabali abatali basiraamu okategedde yahdikumullah, Allah bakoze ki abalunga imutole shahada mugire eddala eno so yandibadde abaga nti temudde mu bintu byaffe yabongerako edduwa eyokumeka eyokusatu naye ngaokusooka zaalinga bbiri alhamdulillah yarhamuka Allah ne tugenda bwe baakitandika yarhamaka Allah natikakaako Allah batuweze shahada yahdikumullah, Allah batuweze kiki ekigendererwa ky'omuntu oyo atali musiraamu igwe kumwagazisa busiraamu agwegomba gye agende nti bannange aye kinsusseeko nange muntu ali nsiraamuke simutamisa buki kutamisa mu byonna byonna okuva twatudde wano okuva ku makya mpaka kati bwonkwatira akantu kano n'ogenda n'okanteera mu nkola ojja kuba omumaze ebyange muliraanwa wo atali musiraamu omwami oli alina akaduuka wali atali musiraamu omulimu gwe omukulu kumwagazisa busiraamu gwe mulimu omukulu oba wabusoma oba oli ku ddala lya mufuti oba oli ku ddala lya kadhi oba oli ku ddala lyani oba oli ku ddala lya muntu wa bulijjo kyasinga okwetaagamu Allah omuntu oyo ntoniyo omwagazisa obuki so si wallahi banyiki tumuwa Ssalaamu nyiga tumuddamu Ssalaamu ye omusanga mukuwa nyiga otunula eri abaali abaliraana be sallallahu alayhi wa sallama abataali basiraamu tebasomera aya za muliro
eneisa yeje yaina yabegombe sobusya mbona ne bajja so simuka buli mulimba malaika wallahi bakambwe bakubakibo kuleka tiyayogerange ebyo eneisa empise nungi oyina gani banango mchalo yasuke empisa nenka ndiyagaledi niyo busilamu kanje egatteko naye kankubuze ekibuzo neibawo golina asobola okwegomba obusiraamu ng'asinziira ku neeyisayo ng'ota ebisolo n'ebigaana ebiri emmere ye bwakugambako neweekyanga kyange ota ebisolo nebimalawo emmere ye oluwanyi oluwanyi mu lumanyi olusimbuliza n'olwongera eri mu kibanja kye bulwagenda okukebera nga olusimbuliza olujjawo dda walwongera eri obbetakaki oyayinza okwegomba obusiraamu kati yebuza nkati yebikiriramu kyono asala n'okusala nga bataka lyange oluwanyi luli lwali eri kati alusembeze ate mukimanye nti la anallahu man ghayyara manara al ard Allah yakulimira omuntu akyusa oluwanyi n'osimbulayo oluwanyi n'olwongerayo eri Allah ya omuntu oyo Allah yamugoba mu kusaasira kwe okyusa otya oluwanyi lwaki obbetaka niye okumanya shaitani yeyina ettima kano kusimbuliza zibanga nta bbiri naye alaba afunye taka abanga afunye eka abanga afunye kiki entezi nga n'entaana yo tejyawo okukwatako lwaki etaka ogenda genda nalyo mu ntaana walolageko omuntu kamuzika n'akaveera k'ettaka nti abadde ayina ettaka ddene nnyo baasenyeyo akaveera ne bateekamu ettaka agende nalyo mu ntaana nebamala bakakuteekako tukakujjako emisinde tugaino bida twalisanga wano wetugenda odikola ki niye oli alima alima n'asimbuliza oluwanyi n'alwongereni n'alima n'alima neibawo atali musiraamu omunno gw'okulagana naye atali musiraamu omulimu gwe guli ogu gw'olina okwerwanako kumwagazisa ddiini yaki ne kano katukateekeko tukongera oku nabi sallallahu alayhi wasallam byasenka naje madina okusoka itaina mchala nga sura yeka mu nyumba ye neri mu abovu avukusala isha asango bulinzi busaka bwe base mu kibuga amachi mu kibuga mbama basula ku street ku ngudo ze kibugo myaka 15 17 14 bali mukura nabubuza mukura chiwa nachi twavude mu chalo tunyabi twazo gula bitubuze tusazewo tusule wano enkya tusobola okubifuna tuddeyo mukyalo naagamba nti abaana bano basulewa ate nkansula bwomu mujje tugende n'abutwala bulinzi busatu tebumanyi buli naani kubanga ye nabbi sallallahu alayhi wasallam yitakozesa nnyo nti nze ndi nabbi wa allah nze ndi aa entende ziri wali kyayo ali wali mujja kugwawo buli omu nga bwakikunta bujja kwebika ekyo ojja kwebika ekyo anti omusajja alina ekisa byanyono atuwadde n'ebyokulya atusiza mu nyumba itatu kyeyababuuza wadde amannya ani akuzaala ovaawa mwemwebake teyababuuza nga beebaka tiyabanyega enkyanga agenda ku subuhi ye ng'asaala subuhi ku muzikiti ng'adda amata gali wali ntende ebyakulya nga bavubuka basobolo n'ekiro ekyokubiri omuntu yenna ava mu kyalo bwatuuka mu kibuga n'afuna waasula addayo ha ani adda mu nvunza nga basula n'olunaku olwokusatu naye nga weebuuze tabamanyi mannya tamanyi gye bava tamanyi gye balaga nabo tebamumanyi kumbe ye yali amanyi emirimu gye bonna yamaliriza basiraamu dde bo bennyini baatuuka ne batendewalirwa ne bamugamba nti naye mukulu gwe gwe gwani nga wasukka ekisa ku kibuga n'otuliisa ennaku ssatu otuliisa otunywesa totubuuzangako gwani akuzaala kasita bamubuuza nti gwani naagamba nti nze Muhammad mutabani wa Abdala baatugamba nti Muhammad mutabani wa Abdala oyo nabbi wa Allah tyanti yenze ne bafukamira wansi bulijjo tulina nabbi wa Allah mulamba nti ye agaa twagala kusoma diini ya busiraamu naye yasoma aya yonna yabakangako nti malayika walumbe mukambwe ennyo